Abasawo boku byalo mu district ye Mubende Balajjana olw'obutabana bikozesebwa mu kwetangira Ebola. Omusasi wa Facebook bana ba Kintu bino yabirina. Abasawo e Mubende benyamidde olw'embeera embi gye bakoleramu nga tebalina bikozesebwa mu n'entambula. Kwogatta n'okulwangawo okusasulwa omusaala gwabwe. Bano abalaze obutali bumativu bwabwe. Beba VHT abakolera ku byalo eby'enjawulo okuwa obujjanjabi obusookerwako eri abalwadde. Bano bategeezezza nti beewuunya okulaba nga bukyanga enteekateeka eno ejjawo ey'okujjanjaba abalwadde ekirwadde eky'Ebola tebafunanga bikozesebwa yadde ensimbi so nga bakolera mu bugubi ekiteeka obulamu bwabwe mu matigga. Bawadde ekyokulabirako eky'okukubiranga emmotoka ez'okunona abantu abateebeezebwa okuba n'ekirwadde ky'Ebola naye bo ne batambuzanga ebigere okutuuka wali omulwadde ono gye babeera bamuzudde so nga emmotoka ey'ambyulensi ejja ebavaako mabega ate nga ne bwemala okussaamu omulwadde ono balagira omulwadde ye neyeggulira oluggi n'ayingira ono ne balagira VHT okujja okuggalawo oluggi nga talina yadde gloves. Embeera eno yeeraliikiriza bangi mbali mulimu guno ogw'obujjanjabi obusookerwako ku byalo ne basaba gavumenti ebeeko kyeyakola mu bunnambiro nti kubanga nabo boolekedde okusaabaana ekirwadde kino eky'Ebola. Ne bakubuuza omulwadde omulabyeko nti ye ali mu mayiro bbiri bo bwe bajja gwe n'otambula n'okulembera emmotoka ekuvaako mabega olutuuka wali ne bagamba omulwadde gulawo oluggi omulwadde n'ayingira ne bakabagamba VHT jangu oggalewo kyokka tebakuwadde sanitizer tolina masiki tebaabitwa ne gloves sente tetuziraba butono ddala entambula twetambuza. Sebufu bana ba Kintu CBSF. Webale sebufu bana ba Kintu. Ebitongole by'obwannakyewa mu disitulikiti erya Tonde byakuddamu okwekenneenyezebwa engeri gye bikolamu emirimu oluvannyuma lw'omuggalo ogwa COVID-19. Kanwaji Bazuwane. Akulira ekitongole ky'ekikula ky'abantu n'enkulaakulana y'ebitongole mu disitulikiti erya Tonde kye UNESCO WED alaze obukulu bw'ebitongole by'obwannakyewa ebikolera emirimu gyabyo mu lya Tonde okuba obumu bwategeezezza nti ebbanga ery'emyaka ebiri ogw'ekirwadde kya COVID-19 babadde basaanidde okuddamu okwekenneenya ebitongole ku ngeri gye bayinza okukwasaganyiza awamu naddala okukwasizaako abantu abawansi abakosebwa omuggalo naddala okubabudaabuda. Kyeyune Soweedi asabye abakulira ebitongole okwongera okukwasizaako disitulikiti bategeezezza nti omuwendo gw'abaana ab'obuwala abawanduse mu masomero gweyongedde ne bafubizibwa nga bakyali bato awamu n'emisango egyekuusa kabasanya abaana abakyali abato yeeyongedde nnyo mu lya Ntonde. Aka Makumbi nga ye ssenkulu w'ekitongole kya Lakubawo ono ye ssentebe w'ebibiina bannakyewa bikolera emirimu gyabyo mu lya Ntonde ono asuubizza nga bagenda okukola ekisoboka okukwasizaako disitulikiti mu kusomesa abantu awamu n'abo abazze bafuna obuzibu obutali bumu. N'obumenga suwa nti nno waliwo compliance abantu bagoberera amateeka tugeze ebitongole bino okukola reports ku disitulikiti bino okukola reports mu NGO bureau kati bemba temuli wamu abamu bakola kibabyera biso omugaso gwa NGO foro eno etuyamba coordinatinga NGOs emirimu gye bakola ne NGOs endala ne district okusobola okutusa services eri abantu baffe. Kula CBS nze Kanwaji Bazuwane eri Antoni. Ladio ya Kabaka kya Basafama iso mukagone kampuni yategese ebivulo ya Luba Events okuteekateeka enkuuka y'omwaka guno 2022 n'ebeera mu lubiri lwa Kabaka Emengo nga 31 December ku nkomerero y'omwaka ng'etumiddwa enkuuka Vimba. Bwabadde ateeka omukono ku ndagaano eno ssenkulu wa Kyabbaso Mukungu Mike Kawooya Mwebe ku kitebe kya laadiyo eno ku Mbukizimbe Masengere agambye nti oluvannyuma lw'ebbanga lya myaka ebiri ng'enkuuka tebaayo olw'ekirwadde kya COVID-19 Kyabbaso esazeewo eddemu okuteekateeka omukolo guno okusanyusa abantu b'Omutanda n'okubayingiza omwaka. Omukungu Mike Kawooya Mwebe asabye abategesi ba Luba Events okukwatagana n'akakiiko akateekeddwawo okuva mu Kyabbaso okuteekateeka omukolo ogutuukana n'omutindo ogw'emikolo egy'Obwakabaka era nga gukuma obuwangwa n'okuweesa Obwakabaka ekitiibwa okusobozesa abantu bonna okusanyukiramu. Kampuni ya Luba Events emaze kiriziganya ku buli kalonda yenna agenda okugobererwa n'okutuukirizibwa okusobola okutegeka enkuuka kuluna yitidwa enkuuka Vimba. Kasibirira entanda okukola kyonna ekisoboka kuteekateeka enkuuka ejja mu kitiibwa n'omutindo gw'emikolo gy'Obwakabaka bwa Buganda. Ssaabasajja Kabaka, minisita be n'abakungu be, abataka, abaamasaza, abaamagombolola, ab'olulyo olulangira, bannaddiini,
kulembeze mu bwakabaka bwa Buganda ne mu government ya wakati bonna abatera okujja ku mukolo we gucyo kwe basanira okujja. Luburwa Moses akulira kampuni ya Luba Events yataddeko omukono ku lwa kampuni ya Luba Events yeebazizza obwakabaka ne radio kya Abasawo olw'okumusaamu owesige okuteekateeka n'enkuuka y'omwaka guno. Moses Luburwa yeeyamye okuteekateeka enkuuka etebangawo mu byafaayo era asabye abantu okubeera obulindaala okujja nga 31 December kubanga ey'omulundi guno yanjawulo nnyo. Era nga ntandika enkuuka vimba. Tegenda kuba nkuuka yali erabiddwako mu nkuuka zonna. Era eno enkuuka nkakasa nti buli omu yegenda okuleeta abantu abalala mu nkuuka zonna ezinaddirira olw'enteekateeka gye tusuubira nti egenda kuba nnungi. Omukolo gw'enkuuka nga Luba Events bwe gutegeera teguli mu lubiri Mmengo. Omukolo gw'enkuuka ye mmwe ngeri yonna. So kiba kitegeeza nti fo mulimu gwaffe gwa nteekateeka. Kulaba nga gwe nankuuka, gwe senkuuka, gwe kankuuka, gwe gunkuuka, alieyo. Otuuka mu mukolo gwo nga muteketeke bulungi. Akakiiko okuva ku kya basa akalondeddwa kakulirwa Haji Abe mu kibi 3 ng'akulira ng'ono yakulira ebiweerezebwa ku mpewo za kya basa amyukibwa Christopher Bajja Bayira akulira ebyensimbi ku CBS abalala kuliko Mubende Aisha Nakalema Kabejja Godfrey Malebusulwa Patrick Mujuka Matovu Freddy Chiimba Maka ne Saulo Katumba. Ku lw'akakiiko kano Christopher Bajja Bayira yeeyamye okukola obutaweera okulaba ng'enkuuka y'omulundi guno eba yanjawulo nnyo okuzoneeza ayita. Neeyama ku lw'akakiiko ke kamu kano kukola buli ekisoboka okudelivaringa product ennungi okutuusa obuweereza obw'enkuuka nga bwe kisuubirwa. Managing director ayogedde ku buyiiya, ayogedde ku mulembe n'ebintu ebirungi era ebiweesa ekitiibwa. Sebo tweyama nti ebyo byonna tugenda bitunuulira, era tugenda bidelivaringa, tugenda bireeta. Era enkuuka buli anaagijjamu, buli anaagibeeramu, tujja kukola ekisoboka kyonna okubeera nti nno teyejjusa. Abantu ba Ssaabasajja Kabaka Mugombola ya Mutuba gumu kitimbwa mu ssaza lya Bugerere beeyanzizza nnyo Ssaabasajja Kabaka okuleeta enteekateeka ey'okugaba omusaayi okuva mu bantu be. Omusasi waffe omulongoona Kato Jennifer ali Bugerere. Abantu ba Ssaabasajja Kabaka Mugombola ya Mutuba gumu kitimbwa bajumbidde enteekateeka ey'okugaba omusaayi mu ssaza lya Kabaka lino ery'e Bugerere n'omulanga eri bannayuganda bonna gye bali nti buli wabuliranga enteekateeka ey'okugaba omusaayi basituke kiremu kubanga kiyamba bo bennyini be babeera beterekera omusaayi nga bagenze mu malwaliro. Teka mmanyi kugaba omusaayi abantu bonna bonna bafuna omusaayi abalwadde. Manja Wabiro Francis Kaye twagala okubaza Ssaabasajja olw'enteekateeka eno nga tuli wano ekitiibwa tuli mu kugaba omusaayi. Nze mwanje Moses nzeneebaza Ssaabasajja olw'okutukkiririza n'okututeekamu endowooza eno tuyambe bannaffe abali obubi. Omwami wa Ssaabasajja Kabaka atwala eggombolola eno eya Mutuba gumu kitimbwa ategeezezza bannakitimbwa nti kino kye kiseera buli omu gy'ali ajje agabe omusaayi. Eggombolola lino libeere eggombolola erisinze okugaba omusaayi mu ssaza lino ery'e Bugerere. Mujjukire nti bene buli kyakuttemu ng'ewera bwe tumuyita maaso mogi alengerera wala. Yalengerera wala abantu baffe bafana ddala bamaama nga bazaala abaana abalwadde bannalubiri bannakitimbwa mwenna temunswaza. Mwena nze Mutuba gumu okubeera Omutuba gumu ajjudde mwina kuwulira mulanga gwange. Enteekateeka eno eri mu magombolola 4 okuli egombolola ya Mutuba gumu kitimbwa, egombolola ya Ssaabagabo Kayonza, egombolola ya Ssaabaddu Bale wamu n'egombolola ya Ssaabawaali Galilaya. Ku lwa 8/8 8 CBS radio ya Ssaabasajja Kabaka nze Nakato Jennifer mu ssaza lya Kabaka ery'e Bugerere. Manya obuvuno obuddo obwe dembe lyo tonyigirizibwa dembe lyo ery'obwebange. Endagaano y'okwewola eteekeddwa okuwandiisibwa nga munnamateeka Majirani Kazibwe bw'annyonnyola. Singa obujulizi bujja maaso g'omulamuzi nga bulaga nti endagaano omwewoze gye yeewolerako ensimbi ne bwe zibaawo za muwendo gutya, ti endagaano eyo teyateekebwako emikono egyabo abantu abalambikiddwa mateeka abalina okujulira endagaano eyo, era nti endagaano eyo teyawandiikibwa mu kitongole eky'eggwandiisizo ly'ebiwandiiko mu ggwanga. Olwo endagaano eyo esobola okusazibwamu kkooti n'eragira nti okwewola okwo
kwali kufu bwefufululu. Government erabudde ba ssentebe b'ebyalo mu Kampala wa Kisone Mukono abatandise okujja ensimbi ku bantu abagenda mu yafeesi zaabwe okubateekera emikono ku bbaluwa ezisaba okufuna silinda za gaasi afumba gavumenti zegabira abantu ku bwereere. Gavumenti okuyita ministry by'amasannyalaze n'obugagga obw'omuttaka yatongozza kaweefube w'okugaba silinda za gaasi afumba mu bitundu bya Kampala n'emiriraano wabula nga zibaweebwa ng'abaziweebwa balina okuba n'ebbaluwa z'ebyalo okuva mu bassentebe b'ebyalo. Wabula gavumenti egamba nti waliwo bassentebe abajja ensimbi ku bantu okubawa ebbaluwa ezo wakati w'omutwalo gumu n'emitwalo ebiri. Omwogezi wa ministry by'amasannyalaze Solomon Mwita agambye nti basente bano anakwatibwako ka kumujjuutuka. Abeero si abamu tuwulira nti ate baddira abantu abagenza okubasayindingira ku fomu ate ne babasaba ensimbi. Twagala ekyo kikome kuba ate gavumenti egaba ekintu ky'obwereere ate ng'otaddewo akakwakulizo akalemesa omuntu okufuna gavumenti ky'emuwadde eky'obwereere. Abakulembeze bavubuka mu district MPG batandikiddewo bavubuka bannaabwe ekifo we bayinza okunoonyeza emirimu. Omusasi waffe Patrick Serugo katwa ebisingawo. Kino kibudde ku mbeera ebbula ly'emirimu mu bavubuka b'MPG era okusinziira ku mukiise w'abavubuka ku lukiiko lwa district eyo Pade Bukenya. Abavubuka b'MPG ebitundu 7 ku buli 10 omuli n'abasomyeko tebalina mirimu. Omukiise Pade Bukenya ngira ya minisa w'ebikolebwa ku lukiiko lwa district MPG bino abyogedde abavubuka b'MPG babadde batongoza enkola ya bulungi bansi gwe batandise okukola okwetoloola ekibuga ky'MPG nga batandikidde ku ddwaliro lya gavumenti ery'MPG n'oluvannyuma balongoose ebifo ebirala nga bino babikoze ng'akabonero ak'okukuza olunaku lw'abavubuka b'MPG olujja okubaawo olunaku lw'enkya ku kisaawe ky'MPG nga ebikujjuko bya kwetoloolera ku mulamwa ogukuutira abavubuka okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe mu kuteeka mu nkola pulojekiti za gavumenti ez'ebyenkulaakulana. Pade Bukenya agambye nti ekifo ekigenda okunoonyeza abavubuka emirimu bakitadde kumpi n'ekitebe kya district MPG. Ebikujjuko by'abavubuka b'MPG era bigenda kubaamu okujjanjaba abantu ku bwereere olwaleero mu lusiisira lw'ebyobulamu ate akawungeezi ka leero basamba omupiira wakati b'abakulembeze era Pade Bukenya yeebazizza obwakabaka bwa Buganda nti okukulemberangamu abantu mu kukola bulungi bwansi nasaba bannampigi balime kulindanga gavumenti kubakolera buli kimu. Nga ate naffe tusobola okwekwatiramu ebintu ebimu yadde nga ne gavumenti kigikatako kati ng'amalwaliro gaffe osanga ng'eddwaliro emmanju nsiko naye nga bw'oyogera n'alikulira akugamba nti essente ze bamuwa omwaka ezirongoosa eddwaliro ezirabirira eddwaliro tezimala. Ku lwa CBS nze Patrick Serugo. Abalimi b'emmwanyi mu ggombolola y'e Bitakuli mu disitulikiti y'e Ssembabule bazize ndokwaze emmwanyi ezibadde zibaweebwa olw'obutono bwazo nga tezibamala. Ssentebe w'e Bitakuli Akabwayi Steven Ssenyonjo agamye nti ng'abagureta lw'e Bitakuli baali basaba endokwa 300,000 kyokka kyabeewuunyisizza omulimisa okubategeeza nti baweereddwa endokwa 2,300 ezitalina kye ziyinza kubayamba. Abalimi olwakitegedde mu lukiiko mwe batudde okubategeeza nga lwatudde ku ggombolola y'e Bitakuli tebaatawaanye ne bazizira nga bagamba nti kumpi buli kyalo omulimi yabadde wakufuna endokwa nnya zokka ne basalawo bazeesonyiwe. Ssentebe Steven Akabwayi agambye nti oluvannyuma baategeezeddwa nti bannyini merusizo zaazo batono ate nga n'abamu ku batono abo bakyabanja gavumenti ssente z'endokwa ze baagaba edda era ku luno baaganye okuddamu okuwa gavumenti endokwa. Ggombolola twasaba emitwalo 3 ekyo atwewuunyisiza okulaba nga batuleetedde emiti 2,300 bassente banga baaero batuuka okuzizira naye nga ekyamazima obuzibu twabutadde ku basapulaya baffe mu Ssembabule disitulikiti mu basapulaya twabadde tulina basapulaya aya n'omulundi n'ogumu era nkubiriza abantu baffe nti abatafunye emmwanyi mubeere n'obugumiikiriza kubanga ekintu kino kyali kya mangu ensonga lwaki twafunye emmwanyi ezitawera. Ate yo ku byalo Kibulala ne Nakatete mu ggombolola y'e Mitete mu disitulikiti y'e Ssembabule abalimi balumbye bassentebe baabwe Tadeo Sali ne Fred Kibirango ne beekalakaasiza maaso gaabwe nga bawakanya ekyassentebe w'eggombolola eno Ssenyonga Beka Byayi okubamma endokwa z'emmwanyi nga kigambibwa nti abalanga lwakuwagira kibiina kye NRM. Bassentebe bano Tadeo Sali ne Fred Kibirango bagambye nti baali bamanyi nti ssentebe Ssenyonga Beka Byayi asaaga wabula
bali bamanyi nti asaga bwe yagamba nti bana NRM ke balabe bwe kiruma kubanga bulijjo bwe bafuna omugabo omunene abuludde oluvuganya government ne bavira mwawo obula CBS bwe tukiridde senyonga beka byayi agamye kitufu abe NUP abali mu buyinza beba wandika abali n'okufuna endokwa z'emwanyi nti nayo okusinga obuzibu bwavudde ku kubanga egombolola ezasaba endokwa zino zali zisabye emitwalo ena ez'endokwa z'emwanyi kyokka ne bafunako endokwa 13.5 zokka. Tufunye okusomoozebwa ng'eggombolola y'emitete oluvannyuma lwa gavumenti ya Uganda okuyisa ekirangiro nti buli muntu yeetaaga emmwanyi ajuze foomu era bamukube n'ebifaananyi ng'ali ku binnya abantu ne bajjumbira ne bajuza foomu ne bawosya photocopy za IDs ne bakola buli ekyetaagisa kyonna ne bakitukwasa ng'abakulembeze. Ng'eggombolola y'emitete yokka yasaba endokwa 40,000 kyatukubye enkyukwe bwe twayitiddwa mu lukiiko nga Uganda eyimiddewo ku bya bulimi. Government ya Uganda ne tukakasa kyegombolola y'emitete yagiwadde emiti 13,500 ng'omuntu omu bw'atyo mulimi omu mulimu abasaba 14,000 mulimu abasaba 10,000 mulimu abasaba 5,000 nakati w'enjogera tuli mu kwemagaza. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya Basafama gakutuusibwako modernity amajaani agalimu eddekende omuli agakisubi tangawizi ne vanilla wanywedde kacayi ka modernity akawomu gasange mu maduuka ne supamaketi zonna. Modernity your best choice nga bali wamu ne pikipiki TVS HLX CC 125 epakasa era kati osobola okugifuna ku kibanja mpola okuva mu mmogo era gyeyune okuva mu Uvrage Ebanda. Timu yegwange yompiro ogwokubaka ya She Cranes eyongedde amaanyi mu kutendekebwa nga yeetekeratekera empaka za First 5 World Series ezigenda okubeera e New Zealand omwezi ogujja. Empaka zino zigenda kubaawo nga 5 nenga 6 omwezi ogw'11 era ttiimu etendekerwa kamwokya ku Community Sports Center wansi w'omutendesi Fred Mugerwa Tabale. Mwotele sono ya isi timu ya bazanyi 12 okwetekera tekere mpaka zino era nga kuno kuliko abazanyi babiri abazanyira mu liigi ya abanywera ya Bungereza okuli kapiteni Peace Proskovia ne Mary Nuba. Abalala ku timu eno kuliko Shadia Nasanga, Joani Nampungu, Bagala Margaret, Nambirige Sandra, Nora Lunkuse n'abalala. She Cranes empaka zino ezigendereramu okwetegekera empaka za Netball World Cup ezinaabeera e South Africa okuva nga 28 July okutuuka nga 6 omwezi ogw'omunaana omwaka ogujja era Uganda egenda kukiika mu mpaka zino mulundi ogw'okuna nga yasooka mu 1979 n'eddako mu 2015 n'oluvannyuma 2018. Ebyunga bikyali bityo, banka ya Centenary ewangudde empaka z'abakozi aba banka zonna mu ggwanga mu kibiina ekigatta banka ekya Uganda Bankers Association. Centenary banka yafunye obubonero 19.5 n'eddirwa DFCU banka n'obubonero 19.5 n'ekitundu olwo Stanbic banka yakutte ekyakusatu n'obubonero 18.5 mu mizannyo okuli okuddukira mu kutiya volleyball omupiira emisinde basketball tag of war wamu ne table tennis badminton n'ebirala. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kanga malirize mbufunze. Kamalabyonna wa Buganda akyawuzi Peter Mayiga asabye abantu abakwata bendera ya Uganda mu nsi yonna babeere ekyakulabirako mu nsi yonna gye bagenda nga bayita mu kukyusa enneeyisa yaabwe n'enkola y'emirimu gyabwe. Abasawo b'okubyalo mu disitulikiti y'e Mubende Balajjana olw'obutaba na bikozesebwa mu kwetangira Ebola. Ladio ya Kabaka akya Abasafama isomukago ne kampuni yategese ebivuru eyaluba events okuteekateeka enkuuka y'omwaka guno 2022 eneebawo nga 31 December mu Lubiri e Mengo ng'etumiddwa enkuuka Vimba. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja, nze Joshua Musasi Nsubuga agunde gundo omuterega.